Kale, mukwano gwange nkulamusizza nnyo nate, weebale okukkiriza okutambula nga n'olutimbi lwa waka naye nga mugamba mutya. Kansubire nti namwe mukyakedde bulungi era bwe kiba nga kyekyo, awo tuba tulina kwongera kubanga mukwano gwange tulumba bulumbi okutunuulira ensonga munywanyi wange nga bwe zifaanana. Kakati nno w'oli wano nkutwala munda mu ggwanga lya Belarus, omanyi kati ensi eyongedde okutabanguka, abantu babeera n'amagye ga biwayi bingi. Watuukanga mu ggwanga gamba nga mukwano gwange erya Rwanda nga balinayo ntarahamwe, balina amagye aga bulijjo ate babeera n'entarahamwe. N'otuuka munda mu ggwanga erya Burundi nabo nga balinayo ate ebikundi ebirala. Kati otuuka mu Uganda namwe mulinamu ba militia. Sibalaba Uganda mwina. kale. Omusajja w'eggwanga erya Russia laba bwaba n'omusajja gwe bayita Evgeny Prigozhin, ono ng'alina sikwadi ya Wagner. Abasajja abakyekiini nabo bagenda kutondawo kati ekyabwe. Abasajja ba Belarus bo kati ekyabwe batandise n'okubanga bakikola, kigenda ku nsalo kwegamba oba n'amagye gali kulim, naye ate n'obayo n'ekibinja ekyaba Nyugunya kyonga kizibu. Kati no katugendawo otegeere ensonga munywanyi gwalinange. Kona ku kigalo ekyo mukwano, kona ku kigalo ekyo tutambule, twongere okubanga tufuna ensonga mbulambulu kufubwazo nga bwe zifaanana mu kiseera kino. Twolekedde mukwano gwange okutunuulira eggwanga erya Belarus erimaze okubanga litubuulidde ekiddako. Gavumenti y'eggwanga erya Belarus okusinira ku nteekateeka y'amagye batugambye okufoominga a new militia gwe mulimu kati gwe batandise okubakana nagwo. Bano bagamba nti amagye gaffe fayini we gali era gaakukola emirimu gyonna egyetaagisa aziyuzo naddala eri eggwanga lino erya Belarus mu kulikuuma. Naye babadde beetaagayo ekibinja kye basobola okubanga batuma n'egye batandise obudde kutuuka nga bano banyugunya. Tubabaddemba okubatuma nti mugendeeko egindi lwakiri musobole okubaako emirimu fulani gye mugenda okubanga mukola. Batugambye the force is needed amid a conflict in Ukraine. Mukadde kano nga nammwe mulaba ebitambula mu ggwanga lya Ukraine, abasajja buli kaseera kwewera, twetaaga ekibinja ky'abanyugunya kibeere ku standby. Yenna agezaako okubanga bwatyo mukwano gwange aluleeta nga banyugunya baffe bano just kubabubulira bubulizi kyakkola bo nga bagezaako okubanga mukwano gwange bateeka buteesi mu nkola. Awo nno we tutuuse mukwano gwange olunaku olwaleero. Kati batugamba eno new people's militia egezaako kubanga etondebwawo olunaku olwaleero, egenda kubaamu omutwalo gumu n'ekitundu personnel, abalwanyi omutwalo gumu n'ekitundu, omusajja mukulu gwolaboyo gwe bayita Alexander Lukashenko munnange baayagala omutwalo gumu n'ekitundu, abalina okubanga bafoominga eggye lino eryogerwako ery'abanyugunya abagenda okubanga bamukolera emirimu egyo egyogerebwako. Kusira ku Defense Minister Viktor Khrenin bwati akakasizza ensonga eno n'agamba nti meeting eya security gye babaddemu yatuuse ku conclusion ku nsonga eyo. We are closely monitoring developments in Ukraine. Tugezaako okulondola buli ekitambula ku muliraano mu nsi ya Ukraine era nga naffe kwe twesigama okutuuka okukola byonna abetutuuka okubanga tukola. And we see the need for a people's force in addition to the country's military. Tulabye nti ku magye gaffe ag'eggwanga erya Belarus twetaagate kati ogattako eggye eryaba mwoyo gwa ggwanga. Eggye eryaba mwoyo gwa ggwanga eryo lijja kubanga ligasa nnyo emirimu egy'enjawulo oboolyawo ne gali amagye gaffe ogatandisobodde kuba nti gatuuka. Era nga batubulidde kisookera ddala the new militia ekibinja kino ekigenda okutondebwawo be tasked with helping the local authorities maintain order during martial law. Ligenda kutuyambako n'okugezaako okubanga banyweza ebyokwerinda butiribiri mu ggwanga munda akaseera ako akogamba bwe kanabanga kalangiriddwa. Bwe tuba twogera mu biseera ebya martial law, njagala nkutegeeze nti amateeka semateeka constitution byonna bisizinga okubanga bikola. Tuba tubalamuza mu mateeka ga kinnamagye kubanga kaba kaseera mukwano gwange katabbo kaseera ketabu oba teweetaaga nnyo bintu kwegamba byamannyo weno waba tewaba kusinika businisi binnyo. Kati tuba twetaaga nga wano munda mu ggwanga lyaffe erya Belarus buli kimu kiri taratibu, naye ate partly tujja kwetaaga eggye lino okubanga libeera mu bitundu ebirinaanye ensalo wakati waffe n'eggwanga erya Ukraine. Activities of various sabotage groups spikes in crime, looting, anything could happen. Nti buli kimu kiyinza okubeerawo, tuyinza okuba kuno ne
bambega abasindike bwedda atuyinza okuba n'ebibinja ebyabasajja batamanya ngamba abayinza okwagala okuriyetinga wano embeera etali ya bulijjo kati bano banyugunya bebagenda okubanga bavunaanyizibwa mu kusooka kwa byonna units will be needed nti tugenda kubanga twetaaga nnyo ebibinja ebyo ebijja okukola emirimu mu byalate ne mbibuga ne ku nsalo where one district police officer sometimes serves several village councils nga wesanga lulinti abasirikale baffe bakale n'abapolisi babadde overstretched nnyo omusirikale omunga kwegamba botunulya title gyalina okubanga akuuma ngebannene kale nga abatamalako yensonga lwaki nti obwetaavu bubaddewo okubanga tufuna eggye lino ery'abanyugunya abagenda okubanga lwakiri mukwano gwange batabaala buli kyalo kyonna bagenda kubanga batabaala buli kyalo mu mbeera ennene okakasa nga tewali yenna ayinza okugezaako okubanga ateteganya ebyokulinda by'eggwanga erya Belarus Belarus evuddeyo n'etuuka okubanga eyongera okukakasa to allow Russia to use its territory during the military operation Ukraine nti gwe bw'owulira nga asema mukama wange Putin ng'olina obwetaavu n'amahaba gakulinnye kale wennanga muli owulira omaze okubanga kale okyajinze nga weetaaga ogezaako okulaba nti olumba eggwanga lya Ukraine sebo oli wa ddembe kati okuddamu okubanga weeyambisa teritole ey'eggwanga erya Belarus tewali buzibu oli wa ddembe okukozesa teritole yaffe oba mu bbanga oba ku ttaka ekyo omugagga amaze okubanga akiyisizza bamuyita musajja mukulu Alexander Lukashenko akulembera eggwanga erya Belarus bw'ati bw'agambye kaakati nno b'abasajja b'eggwanga erya Ukraine gye butuukidde olunaku olwaleero nga bakyagezaako okuba kubanga batunuulira ebitambula n'okulabula ne balabula nga bagamba tulaba byonna ebitambula olugezigezi lwonna olukwesikwesi lwonna olugezaako okubanga lukolebwa abasajja b'eggwanga erya Belarus fe batuyite bawewe batuyite abajega nti tubiraba byonna ebibapanga Ukraine egambye nti byonna tubiraba ini fakiti musajja mukulu bamuyita Valeri Zaluzini oyo nga ye kamanda ow'amagye ag'eggwanga erya Ukraine agambye nti fe tetulina buzibu bwonna bwe kibanga neiba yenna asazeewo kwagala kubanga bwatu yeegatta mu ky'okututabaala naffe tuli beetegefu okubanga tumulagako bulazi neiba bw'abanga asazeewo kwagala kututabaala tugenda kumulaga nti amagye gaffe gali ever ready tetugenda kumukkiriza kumuwa mukisa gwonna gwagezaako kubanga ateteganya ebyokwerinda eby'eggwanga lya Ukraine olowooze ntugenda kubanga sebo tuleka muleke omugagga Valeri Zaluzini adumira amagye ag'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine bwatu bwavuddeyo n'atuuka okubanga akangaza agambye nti tulaba ebyokulwanyisa ebisombeddwa ku booda mu Belarus ne babisembeza ku booda yaffe kati n'amagye bwe gatunaagalasha bagasembeza dda naye ebiwayi by'amagye aga Belarus babisembeza dda kati bino bye tuwulira mbu bagenda kutondawo emilitia group byonna tukimanyidde ddala nti lugezigezi lwe bagezaako okwagala okubanga bayitiramu batondewo embeera egenda okwongera okubanga esajjula obutebenkevu bw'eggwanga lyaffe lino erya Ukraine kaakati Ukraine egambye kyonna kinabeera Belarus yeteekateeka okubanga ekola ffe tujja kubanga twesangayo mu ttale tubalinze kale nno wetuuse mukwano gwange olunaku olwaleero oyo gwe bayita Ssemazinga wa Bulaaya kati ayongera okubanga buli kaseera mukwano gwange avaamu ate ebigambo ebinene awo nawo katuveewo ddakiikeemu kitundu nkomawo olwo nkutwalewo omusajja Dimitri Medvedev omutegeera nnyo kawandula bigambo atubuulidde engeri y'obugenyi bwa Biden mu Ukraine gye bwabaddewo na butya Russia bwe yasoose okubanga bwetye bugaana neemala n'ebukkiriza nga bamaze okubanga bamukakasizza tetugenda kukola fujjo.